الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتني زبا الله سبحانه وتعالى نجني متين دام جفو إنسلك وكسايا ومبك صلى الله عليه وسلم ويجن الدين يفي وفسلا بقال لما نقابي بتي وتشا قيل لما سون الدرس يفي وبن الدرس يفي يا القواعد الأربعة قرام الدرس يقول إمبدا ويسين بيطوا بيران طلبا وبم الدروس يفي إذا كل إمبدا طوا بيران طلبا songeze njawulo sokere da paswa kan tulabula mba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yanonya kya irimu era abantu ababiranga bamuwala nani babiranga bamuvumirira tulaba ensonga lwaki ensonge yabaletse okubiranga bavumirira Sheikh era nitubiranga tulaba anti Sheikh yali omuntu yali ayita abantu okubiranga badda ku dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kubiranga badda kukolera ku Qur'ani ekitibwa ni sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam kadhalika mdarusi yasembereyo ddala twabiranga tulaba ekikwa تجنا نشتبه شنو القواعد الأربع نتجير أنت القواعد الأربع اشتجي زاتي نطلع بانتي القواعد الأربعة توابي لانغا تجيرانتي شخشي على التجيزامو أميسين جينا أي أميسين جيزين بدواكو الدنيا فينو كالي الشيخ وكبير لانغا قامت القواعد الأربعة أبو من بتجيزانغو إنا بتجيزانك ليس على سبيل الحصر تجيزانتي أمي تقول دي أميسين جينينا جو كاجي جيزين بدواكو الدنيا فيو بسلام أولا waliye misingi emirala mingi egizimbiddwa ko eddiini yaffe ey'obusiraamu kyobula basheekha alaihi warahmatullah yabeera nga awandiika ebitabo by'enjawulo nga usulu thalatha emisingi esatu usulu sitta emisingi omukaaga n'ebitabo ebirala ebisigadde nga bya misingi kale sheekha ogamba nti alqawaid alarba tekitegeeza nti eddiini yaffe ezimbibwa ku misingi gino ena gyokka wabula ekyo sheekha yakikola تسهيلا للعلم كبيرا انغا يانغ ويريمو ايري بطلبه العلم ابانو نيبو كومانيا نوليو يا يغالو كبيرا انغا اكواتا يريمو كوبانغو مونتو وبيرا انغو مليتد دي مومبيريو نوبيرا انغو غامبا omutegeeza nti emisingi ena aba ayanguira okubeera nga akwata emisingi egyena n'omugamba nti emisingi esatu nga musul thalatha aba ayanguira okubeera nga akwata emisingi egyesatu wahakadha wahakadha nawekityo ekyo kirimu okubeera nga kiyangu yairimu ama omuntu obeera nga omuleetedde kati ngaekyokulabirako n'omugamba nti emisingi kikumi olujuulira obuwulizi waati abeera nga gwamu amaanyi n'alaba nga emisingi mingi nnyo tosobola kubeera nga agikwata naye buli wobeera nga omugamba alqawaid alarba n'akwata emisingi egyena n'omugamba nti al usul thalatha emisingi esatu n'abeera nga najo agikwata kiba kitegeeza nti ajja kubeera nga akwata mu mbeera eyo mpolampola paka emisingi egyo eginaabeera nga ginywera mutwe gwe kale insha الله مدرسي في ياسين بايو توابي رانغا تولابا القواعد الأربعة نتولابا راتي الشيخ يابي رانغا واندي كيش توجه كتيري رانتي الشيخ عليه رحمة الله تكلم في هذه الرسالة حول مسألة التكفير دي الشيخ مرسالة نبامش توجه شنو يابي رانغا يوغيرا كمسألة كونسونجز كواتغا نكاف وزومونتو كوانغو يتشمانينتي ومونتو سينغا يابي رانغا قد مبكافيري وتوفرت الشروط وبرومبرومبو والنوبو مكافسن ببيرانغا ومزو كبيراو نسيمو بيا بيا نتكا كدو كبيرانغا أقوام بكافير يوبو نجرى بداتي مني وبكافير يوبو وأقوام بداتي مني انت بكافير نبيرانغا انتفع وانتفعت الموانع نبيرانغي ابي غاني سو كبيرانغا كافو وزبيو نا تبيريو ومتو يبيرانغا كافو وزبيو ero omuntu obeera olina okubeera ng'omukafuwaza oba obeera ng'okimanyi ekyokulabirako nga sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yabeera ng'awandiika mu kitabo kye Nawaqid al-Islam muzimu bintu ebitta obusiraamu bw'omuntu mubimu ku bintu bye yateekamu mu kitabo kyekyo Nawaqid al-Islam ebintu ebitta obusiraamu bw'omuntu yabeera ng'agamba nti man lam yukaffir al-mushrikin aw kama qala asheikh رحمه الله تعالى جومونت ينا اغانو كوبيرانغا كافو زابا شيفيكو ابو الله عز وجل بيبيرانغا كافو لا يكفر هذا الانسان ومونت يابيرانغا كافو لا لانه مكذب لله كوبانغو مونتو يابيرا ليمبس الله سبحانه وتعالى ولرسوله kubanga Allah subhanahu wa ta'ala kubiranga yakafuza abayahudi n'abanasaru babashiriku obo muntu yenagwa mbukafiri go kubiranga ogano bakafuza kiba kitegeza ndi kati wakanye Allah subhanahu wa ta'ala wifudde kiwaji kiba kitegezo yekira Allah subhanahu wa ta'ala kale bihadha al-i'tibar takfur omuntu obiranga kugamba olimbisiza nobiranga Allah subhanahu wa ta'ala inogwa kafuziza go nobiranga ogama nti atakafuala obiranga okafuala chovola banti mas'ala gano amasala ga takfir ebibinja bibiri byabeeranga bibula ekibinja ekisooka kyekibinja ekyaba murji'a be bayita ba murji'a ngera ba murji'a bo balaba nti la yadurru ma al-iman dhanbun
Ndiyo muntu singa abe langa kiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wako la chako ze. Chocho kugamba tichikosa imani ye. Ibanga diya malanti mukiriza. Ni wako la yasigade na wako la mazambi agasigade. Chocho tichimuja kubukiriza. Ate ichibi njel kila lechabu la kumasala gano wa masala ga takfir. Masala aga... oba ikibinja kya bulaku masala gana gatta kfir ikibinja kya bakhawarij boba biranga bala banti kullu man waqa'a fi dhanbin sawa min as-sagha'ir aw sawa min al-madha min al-kaba'ir idha waqa'a al-insan fi al-kaba'ir um tusinga biranga gwa mazambi amanene yakfur abiranga kafu wala ni wabiranga talimu ba labanti zambi yulili halali na ye okugwa okubelanga ya gudde muzambi mazambi kiki mukafuza kale bibinge byabelanga bibula chovola banti njagadde mu darse enonga we nabategeza kuba nalimba tegeza mu darse yeita nitubelanga twala banti sheikh yatandika kitabo chene bismillahir rahmanir rahim na belanga yatandika no mukaddima go twabelanga tulaba asallallahu alkarim rabban arshil azim na sheikh yabelanga atandika no mukaddima no kwanjula ni introduction ji yatandika nayo nimba tegeza nti mu darsi je tugenda kubelanga tuyingira mu kitabo chino tulaba basmale yo sheikh bismillahir rahmanir rahim je yatandisa nayo kitabo che rwachi yatandisa kitabo che rwachi yatandika kubelanga wandike kitabo chene bismillahir rahmanir rahim era tubirenga tulaba amakuru go mukaddima amakuru ga introduction yatandika nayo amakuru go kwanjula ko yatandika nako naye nabadde mpita yitanenda banga we nabategeza anti sheikh mu kitabo kichino yabiranga ayogera ku masala agatakfir nenjagala nenda banga yunasib banga ruwo munasaba an azkur shay'an mimma yata'allaq bi mas'alati at-takfir nenda banga waluwo chigwana mberenga nkona kunsongezi kwatagana ne ku mas'ala agukafwazwa omuntu singa abiranga agudde mbukafiri kubanga abantu abasinga obungi ojamula banti omuntu abiranga amulabenga agudde mu kintu obe chikolwa ekimanyikidwa anti bukafiri abantu abasinga obungi ayangwirawo kubiranga amukafwaza obulanga waluwo ensonga zituino kubiranga tumanya theni noberanga ogenda maso noberanga olamula ku muntu obukafiri chovola bantu balama bategeza nti amasala gukafwa zo muntu singa aberanga gudde mbukafiri siga buli omu siga buli muslimu yenna wobula amasala ago ensonga ezo tuzizaye waba olama abafi bebategeera nti ono omuntu agudde mbukafiri era agudde mwachi manyi nti bwagwa mbukafiri obulombolombo bonna yumala okuberanga bujjulo bomukafwa sa ne uwaberawo ne biganda byonna ne biranga tibiriwe biganyiso kubiranga kafu azibwo mtu yaberanga kafu azibwa erange ekyo kikolibwa baulama abatudde wansi ne basoka basoma il ne baberanga bafuka baulama rubbaniyin baulama abamu kubaulama abanene abaina il kali amasala genja ya dokubiranga njogera ko kusokera dala njagala tubirenga togera ko khatar takfir khatar atakfir akabinja kali mukafu waza abantu meme kubeeranga kugambuddawo nga gubulugola byenga gudde mukafiri omulabira ko bukafiri kuba omuntu asobola kugwa mukafiri nabeeranga ekikola kyakozenga bukafiri naye nga yeke nnyini akigudde musi mukafiri nga tugenda okubeeranga tulaba biiznillah era nsabo yenna uliriza katambika nabeeranga uliriza bulungi abeeranga uliriza bulungi ensonga zino kuba ensonga eno eri khatir jiddan khatir jiddan chovola banti ensonga eno njitandise nembeeranga mbagamba nti tugenda kubeeranga tulaba almas'ala al-ula amas'ala agasookera ddala ku nsonga zino ez'okukafuwa z'omuntu khataru takfir tusooke tulabe akabenje akali mukafuwa z'omuntu akabenje n'obulabe obuli mukafuwa z'omuntu okusookera ddala tubeerenga tukimanya baganda bange abeebitiibwa nti inna tasarra fi takfiri afraadi lmuslimin jinaya ala nafsi waddiin la yasduru mimman khashiya allah haqa khashiyati nti omuntu okubeeranga ayanguya okubeeranga akafuwaza omu ku bantu mu basiraamu zambi era liba liba mu zambi okubeeranga omuntu abeeranga akoze okulumbagana ku mwoyo gw'omuntu ne ku ddiini y'omuntu era ekintu ekyo ekyokubeeranga omuntu ayanguya okubeeranga akafuwaza omuntu nga talina bujulizi la yasduru mimman khashiya oba mimman yakhsha allah haqa khashiyati embeera ey'okubeeranga omuntu ayanguwa okubeeranga akafuwaza omuntu abeera agudde mu bukafiri oba nga akafuwaza abasiraamu
akafuwazo omuntu yenna mbasilamu embeere yoteva muntu atya Allah subhanahu wa ta'ala kubango kafuwazo omusilamu iyo zambi dene omuntu obeerango kafuwazo omusilamu kiba kitegeeza nti obeerango ogambye nti akkirizibwa okubeeranga atibwa bal abaina okubeeranga atibwa Mbaka sallallahu alayhi wa sallam yabina mtigiza mhadithi ngewe yaji wa msuhayi al-Bukhari na tugama nti man baddala dinahu faqtulu omuntu singa abeeranga akyusize dini ye na akafuwa n'omuntu oyo abeeranga attibwa omuntu oyo abeeranga attibwa Mbaka sallallahu alayhi wa sallam mtigiza mhadithi nti man baddala dinahu hadithi li msuhayi al-Bukhari omuntu yenna akyusize dini ye faqtulu mubeerenga mmutta naam alladhi yubaddil ad-din alladhi huwa fihi فيخرج من الاسلام فيكون من الكفره هذا الانسان يقتل قالو omuntu okubeeranga olamula ku buntu obukafiri ensonga ebeera nnene nnyo kubanga ti oba omulamuddeko nti n'omusaayi gwe gukkirizibwa okubeeranga guyiibwa n'emmaali ekkirizibwa okubeeranga ekola ki ng'etwalibwa ky'ovula mbaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti umirtu an uqatila annas hatta yaqulu mbaka sallallahu alayhi wa sallam yabeeranga alagira okubeeranga alwanisa abantu okutuusa bwe babeeranga bagamba ekigambo kya la ilaha illallah وَمَبِلَانْكَ بَشَوْكَ دَي أَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ إِلَّا بِحَقِّ الْإِسْلَامِ webabiranga amazoku beranga bogere kigambe ekyo emali yabwe eberanga ekumibwa omuntu singa beranga musilamu emali ye eberanga ekumibwa era tekwatibwako n'omusayi gwe gubera tekukkirizibwa kuberanga guyiwa kati omuntu ogubeeranga okafuwaza omuntu kiba kitegeeza nti n'emali ye ogifudde halal okubeeranga ekola ki ngetwalibwa n'omusayi gwe oba ogufudde halal okubeeranga guyiwa kubanga mbaddala dinu faqtulu omuntu singa beranga akyuse dini ye omuntu oyo abeeranga atibwa nga mbaka sallallahu alayhi wa sallam yalamula kale abamu ku bamanyi abaayogera ku bulabe obuli mu kukafuwaza omusiraamu ng'omukafuwazizza nga tolina bujulizi wabula ng'omukafuwazizza kusinziira ku bwagazi bwo ng'omukafuwazizza nga tagudde mu zambi oba tagudde mu bukafiiri n'obeera ng'omukafuwaza oba nga tusoose kubeera ng'otunula obulombolombo singa bubeera nga webuli nga bujjudde ng'omuntu oyo akafuwazibwa abamu bamanyi abaayogera ku bulabe obuli mu kukafuwaza omusiraamu الامام الشوكاني عليه رحمه الله امام الشوكاني نابلنا تغاما انت اعلم ان الحكم على الرجل المسلم بخروجه من الدين الاسلام او من دين الاسلام ودخوله في الكفر لا ينبغي للمسلم يؤمن بالله واليوم الاخر شيخنا الامام الشوكاني يبينا تجينا تغاما انت بيرانغو تشمانيا انت ان الحكم انت مزمو كلاملا على الرجل كمونتو ينا المسلم omuntu omusilamu bikhurujihi minaddin omuntu okubeerango olamula ku musilamu yenna nti afurumye mu busilamu wadukhulihi fil kufri naabeeranga ayingira mu bukafiri la yambagi lilmusilimi yuminu billahi walyaumi lakhir tekigwana muntu okubeeranga akafuwaza omuntu naabeeranga amukafuwaza naabeeranga amugya mu ddiini ey'obusilaamu naabeeranga amussa mu ddiini ey'obukafiiri nga talina bujulizi ng'era omuntu etamaze kubeera nga agwa mu bukafiiri ng'era tamaze kubeera nga yekkaanya nti obulombolombo bwonna bujjudde obukafuwazisa omuntu newabeera nga n'ebyo byonna ebigaana okubeera ng'omuntu akafuwazawa tebiriiwo kale omuntu oyo tekigwana eri musiraamu kubeera nga akafuwaza musiraamu munne era ensonga eyo la yambagi lilmusilimu tegwana ku musilamu yuminu billahi walyaumi lakhir oyakkiriza mu allah subhanahu wataala ne mulunaku lwenkomerero yakduma alaihi illa biburhan awdah min shamsi annahar sheikh naabeeranga agamba nti tokkirizibwa kubeera ng'okafuwaza musiraamu munno ng'omukafuwaziza okujjako ng'olina obujulizi awdah min shamsi annahar ng'obujulizi obwo bweyolefu nnyo n'okusinga omusana ogwaka mu budde obw'emisana kiba kitegeeza nti sheikh kyategeeza nti omuntu singa abeeranga agudde ng'abadde musiraamu n'abeeranga agwa mu bukafiiri ng'obukafiiri obwo bweyolese nga bweyolese bulungi nnyo ng'era olina obujulizi okuva mu Qur'an ne mu sunna z'omubaka sallallahu alayhi wa sallam nti oyo yenna agwa mu kikola kino akaafuwala nti oyo yenna agwa mu kikola kino akaafuwala kale ekyo kyo tekirinaako buzibu kubeera ng'omuntu oyo omukafuwaza ebbanga lye limala nga obujulizi bwe buli ng'era tawaffarat shurut nga n'obulombolombo bwonna obumukafuwaza bumaze okubeera nga bweyolekawo ne intafaat almawani nga n'ebyo byonna ebiganya omuntu okubeera oba ebigaana okubeera ng'omuntu akafuwazibwa nga byonna tebiriiwo omuntu oyo abeera nga talina ye buzibu okubeera nga akafuwazibwa kati ng'abayahudi n'abanasara allah subhanahu wataala yabakaffara abo bonna abayahudi n'abanasara allah azza wajalla yabeera nga abayita bakafiri kati omuntu okubeera nga abo bakafuwazawo tekiriiko obuzibu
na wesi omuntu singa abeeranga agudde mu bukafiri ne babeeranga obujulizi bumaze okubeeranga mumutuukako ne mumunyonyola nti kino ky'ogudde mu bukafiri n'abeeranga alemerayo kati omuntu oyo abeeranga akafuwazibwa. Sheikh n'abeeranga agamba nti Sheikh al-Imam al-Shawkani n'agamba nti fainnahu qad thabata fi al-ahadith as-sahiha al-marwiya min turqin oba min tariq jama'atin min as-sahaba anna man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma hakadha fi as-sahih. Sheikh n'abeeranga ategeeza n'atugamba nti mazima ahadith ezabeeranga zijja ku kibinja ky'abasahaba nga batunnyonnyola obubenje obuli mu kaafu w'omusiraamu nga tulina bujulizi. Sheikh yabeeranga ategeeza nti muzimu ku ahadith ezo kubanga eno hadithi zajja nnyingi nga zigaana zitugaana okubeera ng'omuntu okaafuwaza muganda w'omusiraamu ngera ahadith ezo jja zisanga mu sahihi al-Bukhari ne sahihi Muslim nga hadithi yajja nga hadithi ya Ibn Umar ne hadithi ya Abi Dharr ne hadithi ya Abi Hurayra mu sahihi al-Bukhari ojja kubeera ng'ozisanga nga hadith ezo zeekesa omusiraamu okubeera nga akaafuwaza musiraamu. Ne Sheikh al-Shawkani n'abeeranga ategeeza n'atugamba nti kubanga omubaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti man qaala li akhihi omuntu singa abeeranga agamba muganda we ya kafiri nti wange gwe mukafiri gwe faqad ba'a biha ahaduhuma hakadha fi sahih. Kyo omuntu singa obeera ng'ogamba muganda wo omusiraamu n'obeera ng'omukaafuwaza nga tolina bujulizi ekigambo ekyo kibeera nga kikuddira gwa mukaafuwazizza imma ekigambo ekyo wabeera nga omukanyugiridde obukaafiri wabeera nga kituufu agudde mu bukaafiri ng'era nga mukaafiri tumulamulako okubeera nga mukaafiri. Omuntu singa obeera ng'ogambye omusiraamu nga ekyokulabirako ng'omuntu abadde musiraamu n'agwa mu bukaafiri obulombolombo bwonna obumukaafuwaza ne bubeerawo nga butweyolekedde n'ebyo byonna ebiganyisa okubeera nga akaafuwazibwa byonna tebiriiwo ne tubeera nga tukimanya ne tubeera nga tumunyonyola nti ebyo byogudde mu bukaafiri n'agaana okubeera nga adda mu bukaafiri kale omuntu oyo abeera nga akaafuwala. Amma singa omuntu avaayo n'abeera nga akaafuwaza muganda w'omusiraamu nga talina bujulizi bumukaafuwaza nga talina bujulizi bumukaafuwaza ng'era alimba ng'era ekyo akikoze kusinziira ku bwagazi bwa mutima gwe ekigambo ekyo kibeera nga kimuddira nga mahadithi endala omubaka sallallahu alayhi wa sallam era mu sahihain yabeera nga ategeeza n'atugamba nti man daa rajulan bilkufri aw qaala aduwullah walaisa kadhalika illa haara alayhi. Ti omuntu singa abeera nga agamba muganda we n'abeera nga amugamba nti owange gwe n'abeera nga amuyita nti mukaafiri gwe n'abeera nga amukanyugirira obukaafiri oba n'abeera nga amuyita nti owange gumulabe wa Allah subhanahu wa ta'ala ekigambo ekyo wekibeera ng'oli gwabiyise nga mu butuufu ddala tagudde mu bukaafiri nga si mukaafiri ekigambo ekyo kibeera nga kimuddira ekigambo ekyo kyayogedde kibeera nga kimuddira ekigambo ekyo kibeera nga kimuddira. Kale mu bigambo bya Sheikh al-Imam al-Shawkani tulaba obubenje oba akabenje akali mu kaafuwa z'omuntu akabenje akali mu kaafuwa z'omuntu nga tolina bujulizi kale ekyo kiba kitegeeza nti okaafuwa z'omuntu si kwa buli muntu yenna wabula okulamula ku muntu nti mukaafiri tuddayo eri bamasheikh n'abamanyi omuntu n'obeera ng'omulabe ng'agudde mu bukaafiri naye nga gwe toli mu ba ahli al-ilm ddayo osooka obuuze bamasheikh bo nti omusiraamu agudde mu kintu kikola nga kino naye mukaafiri tubeere nga tulaba obulombolombo bwonna obumukaafuwaza we buli kubanga omuntu asobola okugwa mu bukaafiri nga akakiddwa bukakibwa kubeera ng'agwa mu bukaafiri nga wetujja okubeera nga tulaba mu maaso eyo Ammar radiyallahu ta'ala anhu Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhu yabeera nga abakaafiri baamukwata ne babeera nga bamukaka n'abeera nga yavuma omubaka sallallahu alaihi wasallam tewali kubuusabuusa nti omuntu yenna avuma omubaka sallallahu alaihi wasallam fahuwa kafir naye Ammar radiyallahu ta'ala anhu yagwa mu bukaafiri sahabiyu ljalil n'abeera nga yavuma omubaka sallallahu alaihi wasallam bakaafiri baamukwata ne bamukaka paka yavuma omubaka sallallahu alaihi wasallam Ammar ndeyo omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amubuuza mbaka sallallahu alaihi wasallam kwe kumugamba nti gwe mutima gwo owulira otya ngamba nti mbutuufu mutima gwange sitebenkedde olw'ekigambo ekyo kyenjogedde okubeera nga nkuvuma wange gwe mbaka wa Allah subhanahu wa ta'ala naye nakakiddwa Allah subhanahu wa ta'ala kwe kubeera nga yassa aya mu surati Nahl n'abeera nga yamujjeereza n'abeera nga yalaga nti mazima ddala Ammar si mukaafiri wabula ekyo yakikola kubeera nga yakakibwa okubeera nga akyogera. Kale omuntu asobola okubeera ng'agwa mu bukaafiri ng'ekikolwa kyagudde mu bukaafiri naye nga ye kennyini si mukaafiri nga tujja okubeera nga tukiraba. Nawe kityo abamanyi abamu ababeera nga baayogera ku nsonga ekwatagana ne ku bukaafiri eraga obulabe buli mu kaafuwaza omuntu Sheikh ow'ekitiibwa ayitibwa Sheikh Abdulatif ibn Abdurrahman ibn Hassan rahimahullahu ta'ala
ngere bigambo bya Imam Shawkani okusokera ddala ebigambo bya Imam Shawkani weyali ayogera nga we mbikulembedde n'embeera nga mbibaleetera ebigambo ebyo ejja okubeera ng'obisanga mu kitabo kye Sayr al-Jarrar yabeera ng'ateekamu ebigambo ebyo volyomu ya kuna peegi ya bina oba peegi ya bitaano 78 Imam Shawkani yabeera ng'ayogera ku nsonga eyo mbamanyi abalala babeera nga boogera ku bulabi obuli mu kaafa z'omusiraamu ng'omuntu talina bujulizi Sheikh Abdul Latif ibn Abdul Rahman ibn Hassan rahimahullahu ta'ala nabiranga tegeza natugamba nti watajasuru ala takfir man zahiruhu al-islam min ghairi mustanadin shar'i wala burhan min ghairi mustanadin shar'i wala burhan Sheikh nabiranga tegeza nti mazima ddala omuntu okubeeranga avaayo nabiranga akulembera kubeeranga akafuwaza omuntu yenna nga naye omuntu oyo gwakafuwaza wetubeeranga tumutunuulidde kunguluwe wetubeeranga tutunuulidde kunguluwe kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tatukakanga ko kubeeranga tutunuulira ebyo ebiri mu gundi mu mitima gy'abantu kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yamanya ebiri mu mitima gy'abantu وما تخفي الصدور هو الذي يعلم ما تخفي الصدور الله عز وجل يا من يبي ربك وكد من متي مجابا أنتو قبل الله سبحانه وتعالى يي كاتولا في كيابي رانغا أتوا كبي رانغا تولا ملا كونغول كالي الشيخ نابي رانغا تجيزا الشيخ عليه رحمة الله نابي رانغا تجيزا أنتو والتجاسر على تكفيري والتجاسر على تكفيري من ظاهره الإسلام من غير مستند شرعي ولا برهان يخالف ما عليه أئمة العلم من أهل السنة والجماعة وهذه الطريقة هي طريقة أهل البدعة والضلال ومن عدم الخشية والتقوى فيما يصدر عنه من الأقوال والأفعال شيخ عليه رحمة الله وبشيخ نابنا بتجيزة ومن عدم الخشية والتقوى فيما يصدر عنه من الأقوال والأفعال شيخ نابنا بتجيزة نتجمعنتي أمونتو كبيرانغو فايو nokafuwaza omuntu nga naye omuntu oyo tubeera nga tumutunuulidde ku nguluwe nga musiraamu novaayo gwe nobeera ng'omukafuwaza naye nga toyina we weesigamye toyina kwegamba toyina kye weesembesa kubeera ng'okafuwaza omuntu oyo toyina bujulizi kuva mu shariica toyina bujulizi kuva mu Qur'an oba kuva mu sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam sheikh yabeera nga ategeeza nti ekkubo eryo ery'okubeera ng'okafuwaza omusiraamu nga toyina bujulizi يخالف ما عليه أئمة العلم من أهل السنة والجماعة إمبيري يوكنا نكون كلا يلكو بإمام بإمة بأهل السنة بإمة أبا ماني بإمام أبا يرم بأهل السنة والجماعة نابل أنك تجي زي الشيخ نتقامنت وهذه الطريقة هي طريقة أهل البدعة والضلال أهل البدع والضلال ومن أدم الخشية والتقوى فيما يصدر عنه من الأقوال والأفعال شيخ نابلان قد تجز أن تيري يكوبو إلي يكوبو إلي أنغو مونتو أكاف وزا أمونتو نينغا تاين أبو جوليز كفام القرآن يجتيب أن مسلنا زنبك صلى الله عليه وسلم شيخ يابلان قد تجز أن تيري يكوبو إلي أكوبو إلي أهل البدع كوبو إلي أنغو مونتو أكاف وزا أمونتو نغا تاين أبو جوليز نغا تاين أبو جوليز كفام مستبشاء الله سبحانه وتعالى نغا تاين أبو جوليز kuva mu kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala wa sunna zombaka sallallahu alaihi wasallam kubanga kafuza iyo mbera ya sharia iranga ani akafuza Allah subhanahu wa ta'ala numbaka sallallahu alaihi wasallam gatumbaka sallallahu alaihi wasallam kafuza kwe kubera kugashiragiro kuva wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha numbaka sallallahu alaihi wasallam buli chayo gera chunnabu bera bubaka kaiti nishiba chitegeza nti kafuza umbaka sallallahu alaihi wasallam kwa bila kafuza na bila nga gama nti man faala hadha fa huwa kafir amuntu abira kwase chino dawe chino abira mukafiri echo innama libe fa wa Allah subhanahu wa ta'ala kale sheikh ategeza nti wa hadhihi tariqa ekkubo eryo kafuza omuntu nga toyina bujulizi kuva mu Qur'an ne musunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam hiya tariqatu ahli albid'i wadh-dhalal wa man adima alkhashya wattaqwa فيما يصدر عنه من أقواله إلي كبو كبو لي أبانتو أبابو لأنك بخوارج أبكا فوزا أبانتو ومونتو كستاملو كبو مزامبي نريد بلانك الزامبي إلي أمبكا صلى الله عليه وسلم تقامبا أنك كنت ومونتو أقوى مزامبي ويدي تابيرا مكافر بونغ بكا فوزا تبا كوريسا نريد بلانك بكا فوزا كالي إليو كبو إلي أبانتو أبابو لأبا أهل البدع نغا بخوارج نابا سيقدي لك كبو إلي أمونتو من عدم الخشية
muntu ataina kutia Allah subhanahu wa ta'ala wa taqwa fima yasdur anhu min aqwali wal af'al au min al aqwali wal af'al ereri kubuli abantu kugangu mutaina kutia Allah subhanahu wa ta'ala mwebyo byabera yogera ne tafayo kwebyo ebikolwa byiranga tiyefi dayo kubigambo byabale yogedde eryo kubuli abantu aba bataina kutia Allah subhanahu wa ta'ala kaicho vola ba ebigambo byajabisanga mu rasail wal masail najdiyya byajabisanga ebigambo bya Sheikh Abdul Latif ابن عبد الرحمن الحسن ابن حسن رحمه الله تعالى كذلك تبيرينغا تشيمانيا باغاندا بانغا بيبيتي وانتي هذا التشديد الشرعي هو في تكثير الافراد فكيف بتكثير الجماعات والدول وتشيبيرانغا باولما بانو نوكوبيرانغو مبكى صلى الله عليه وسلم قام حديثي يقولين بدي يابيرانغا تولاغا اوبولابي اوبولي مكاف وزومونتو nabiranga yatunnyonnyola obulabi obuli mukafu wazomuntu nabiranga yatutegeza nti singa omuntu akafu waza munne nabiranga omuntu oyo nga si mukafiri gwakafu waze ekigambo ekyo kibeeranga kimuddira netulaba mu bigambo bya Imam Shawkani ne Sheikh Abdul Latif nga batulaga nti omuntu okubeeranga akafu waza omuntu nga talina bujulizi kuva mu sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam ne mu kuva mu sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam ne kuva mu kitabu kya Allah subhanahu wa ta'ala omuntu oyo ekkubo lyabeera atambulidde kule ekkubo eryaba ahlul bid'a ng'ekkubo eryaba khawarij abazuzi muddini kale wekibeeranga abamanyi batunnyonnyodde akabenje akali mukafu waz'omusiraamu nga omutaina bujulizi fakaifa ng'ate ekyo kugamba abamanyi bakitunnyonnyodde n'omubaka sallallahu alayhi wa sallam ng'akitunnyonnyodde eri omuntu abeeranga akafu wazizza omuntu omu fakaifa bitakfiri aljamaat wadduwal ate kibeera kitya eri omuntu abeeranga akafu waza ekibiina ky'abantu omuntu olina avaayo nga wenawulira kaawe emabega eyo Uganda waliyo omwayi avaayo n'agamba nti wano mu Uganda tewali musiraamu n'ogu bonna bonna abasigadde bakafiri kaifa bihatha omuntu abeeranga akafuwazizza ekibeeranga omuntu omu singa obeeranga omukanyugiridde obukafiri bw'abeeranga si mukafiri ng'ekigambo ekyo kikuddira fakaifa omuntu abeeranga avuddeyo n'abeeranga akanyugirira abantu obukafiri wano mu Uganda tewali bakafiri okujjako fulani abasiraamu tewali musiraamu omuntu nabeeranga agamba nti wano Uganda tewali musiraamu yenna wabula abantu bonna basigadde bakafiri nabeeranga addada nagamba abasiraamu wano mu Uganda bataano fulani ne fulani ne fulani ne fulani subhanallah erizambi libeera ddene awo weewuunyiza abantu abavaayo nga bakhawariji ba asrina abavaayo ne babeeranga bakafara eggwanga ery Saudi Arabia ne bagamba nti eri eggwanga kafiri lwaki kubanga waliwo ebintu ebimu abakulembeze b'amawanga ago ge babeeranga ebintu ebyo babigwamu naye ya subhanallah gwani alamula ku mawanga ago eggwanga eryo lyo teriri mu bamanyi bamanya nti baamiru baffe bagudde mu bukafiri baleme kubeera nga bababuulira kuba bashekh gye bali ng'eggwanga ery Saudi mufti gyali Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh baba kubeera nga bagundi abo bahukama be Saudiya nga bakafiri andibadde ng'ategeeza abannabeera nga ategeeza nti amiru yakafuwadde kaza wa kaza era bandi badde bamuwa nasiha ne babiranga bamwita abiranga dda mudini y'obusiraamu ba Sheikh Abdul Muhsin Al Abbad ye bali bani ba ulama bakubyeko Sheikh Al Fawzan naye omuntu n'avaayo n'abiranga alamula ku gwana abiranga agamba nti eggwanga kafiri kale ekyo kikulaga nti eri kkubo si ddungi era omuntu asaanidde okubeera nga alyewala omuntu asaanidde okubeera nga alyewala omuntu asaanidde okubeera nga yewala ekkubo eryo kale ensonga ze nkomekeza nayo darusi eno baddalasa yaffe ey'olwaleero ngenda kubeera nga nkomekeza ne tambihan muhimman n'ensonga bbiri nga za makulu nnyo ensonga esooka laisa maana kauna tasarru fi takfir madhmuman an yakuna takfir bihaqin madhmuman tekitegeeza nti omuntu okubeera nga ayanguwa okubeera nga akafuwaza nti omuntu okubeera nga ayangu okubeera nga akafuwaza omuntu abeera nga agudde mu bukafiri tekitegeeza nti omuntu abeera nga ayangu okubeera nga alamula ku muntu agudde mu bukafiri nga naye abuguddemu nga tulina obujulizi ne tubeera nga twangu okubeera nga tumulamulako nti mukafiri tekitegeeza nti ekyo kyo tekikkirizibwa era nga kiri madhmumu kugamba kintu kya bunyoomefu nnyo okubeera nga omuntu okafuwaza era tekikkirizibwa era kiri haramu la tekitegeeza ekyo oba gulu kubeera nga kugamba omuntu aleeta akajanya mu ddiini oba kugamba imaani emulinnye nnyo la kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallam yabeera ategeeza nti man qaala li akhihi ya fulan fa in kaana kama qaala wa illa rajaat alayhi ففي هذا الحديث فيه التصريح في أن التكفير بحق لا يرجع على صاحبه وقد كفر الله سبحانه وتعالى المستهزئين به وبرسوله كما قال الله سبحانه وتعالى لا تعتذروا
qad kafartum ba'da imanikum omuntu okwangu okubera nga alamula ku muntu nti omuntu oyo akafuwadde nga naye ayina obujulizi obulaga nti mazima ddala agudde mu bukafiri tekitegeeza nti ekyo ekintu tekikkirizibwa wabula ekyo kikkirizibwa singa omuntu agwa mu bukafiri nga tulina obujulizi obulombolombo ne bujula nti mukafiri ebiganyisa okubeera nga tumukafuwaza byonna ne bibeera nga tebiri omuntu oyo akafuwazibwa tetumulwisa omuntu oyo akafuwazibwa era ekyo tekiri mazmuma era ekigambo ekyomukafuwaza tekimuddira kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu agamba muganda we yakafir fa inkana kama qala wabeera nga kyamulamuddeko nga amazima ddala mukafiri ekigambo tekimuddira naye omubaka sallallahu alaihi wasallam nagamba nti wa illa rajaat ilayhi naye singa abeera nga amukanyugirira obukafiri nabeera nga si mukafiri ekigambo ekyo kibeera kimuddira kiba kitegeeza nti omuntu singa abeera nga omukafuwazizza nga kituufu mukafiri ekigambo tekikuddira era abeera mukafiri ensonga eyokubiri kasaratu takfir laisat mahmuda ala al itlaq omuntu okubeera nga akafuwaza nga ayitirira okubeera nga akafuwaza ekyo kyo kwegamba tekiri mahmud tekiri mahmud si kirungi kubeera nga omuntu ayitiriza okubeera nga akafuwaza kyova olaba sheikh lislam ibuni taimiya yabeera nga ategeeza natugamba nti hatha maani daiman yabeera nga agamba nti ensonga eyo nawe kityo newankubadde nga nze lubeerera waman jalasani yalamu dhalika minni anni min acdami nnaasi nahyan an yunsaba muayan ila takfirin wa tafsiqin wa masiya illa idha ulima annahu qad qamat alayhi lhujja الحجة التي من خالفها كان كافرا تارة وفاسقا أخرى وعاصيا أخرى وإنني أقرر أن الله قد غفر لهذه الأمة خطأها وذلك يعم الخطأ في مسائل في المسائل الخبرية القولية والمسائل العملية شيخ الإسلام ابن تيمية يا بير أنغا تيكز أنا تقام أنت kubanga sheikh lislam ibuni taimiya nga tukimanyi nti omu ku bamanyi ba ummeno kale abantu abamu babeera nga bamukanyugirira ebintu ebimu nga bamugamba nti oyo takfiri akafuwaza kafuwaza abantu sheikh lislam yabeera nga yewozaako nagamba nti hatha maa anni daiman waman jalasani yalamu dhalika minni nabeera nga tutegeeza nti abo bonna bentuula nabo abambeera okumpi abayizi bange nga sheikh lislam ibuni lqayim alaihi rahmatullah n'abasigadde ababeera nga batuula kumpi ne sheekh ne babeera nga bamusomako irimu sheekh yabeera nga ategeeza nti yalamu dhalika minni bakimanyi bulungi ddala embeera yange anni min acdami nnaasi nahiyan an yunsaba muayan ila takfirin wa tafsiqin wa masiya nabeera nga bakimanyi bulungi abayizi bange naabo bonna batuula okumpi wendi nti nze nsinga okubeera nga ŋŋaana nnyo abantu okubeera nga babeera nga bakafuwaza abantu oba okubeera nga oddira omuntu omu n'obeera nga omukafuwaza oba okubeera nga omuyita mwononefu oba okubeera nga omuyita mwononefu omuntu mukozi w'amazambi sheikh yabeera nga yeewozaako nti ye kwegamba okulamula okutuusa okubeera nga alamula ku muntu nti mukafiri oba mwononefu yamalanga kwetegereza sheikh lislam ibuni taimiya n'alaba nti obulombolombo obukafuwaza omuntu oyo webuli obulombolombo obukafuwaza omuntu oyo bonna bujjudde ebiganyisa okubeera nga omuntu ono akafuwazibwa tebiriiwo kale webyabeera nga sheikh lislam yatunula mu nsonga ezo n'abeera nga afuna obujulizi okuva mu quran eyekitiibwa ne mu sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam nti omuntu oyo mukafiri yabeera nga amukafuwaza amma waataafunanga bujulizi sheikh lislam ibuni taimiya teyakafuwazaako muntu yenna nga tewali bujulizi kuva mu quran eyekitiibwa oba mu sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam wabula bye yakafuwaza bonna yabeeranga n'obujulizi obubakafuwaza kale insha allah tujja kubeera nga tukoma wano tugenda kubeera nga tulaba masala ganaga takfir biidhnillahi azza wajalla duruusi zino yo zinawanvuamu nezibeera nga duruusi nnya naye tubeere nga tutegeera olwayo tulabye kabenje akali mu kubeera nga omuntu akafuwaza omusiraamu nga talina bujulizi biidhnillahi azza wajalla omulungi ogujja biidhnillah tujja kubeera nga tulaba ku masala agala gakwatagana ne ku nsonga eyokukafuwaza omuntu biidhnillah bwe tunaabeera nga tumaze amasala yola gana agakwatagana ne kukafuwaza kuba twagambe nti mu risala yaffe eno kawaid al arba sheikh yayogera ku masala agokukafuwaza omuntu singa abeera nga agudde mu shirika kati bwe tunaabeera nga tumaze okulaba ensonga zino dhawabit ne alkawaid emisingi egikwatagana n'okukafuwaza omuntu insha allah then tubeere nga tuyingira mu darusi yaffe ونكتفي بهذا القدر إلى هنا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم